mukaaga ino kubera amasasi mukaaga. Oluvannyuma lw'emisango gy'ekibbattaka okweyongera mu ggwanga kyokka ng'abantu bangi bafuuse emmomboze mu nsi yaabwe, ekitongole ekirwanirira eddembe ly'obuntu ki Foundation for Human Rights Initiative kitaddewo bannamateeka okuyamba ku bantu abawejere aboongedde okubbibwako ettaka lyabwe. Akulira ekitongole kino Dr. Livingstone Ssewanyana agamba nti ekibbattaka kati kye kimu ku bizibu ebibuutikidde eggwanga era abantu bangi bakaaba. Tulina bannamateeka baffe abayamba ne bawuliza ensonga ze era ne bazisengejja okusinziira ku bwetaavu obubaawo. Oluusi kiba kyetaaga bwetaazi kutabaganya abo abasoowaganye, ekyo tukikola. Oluusi kibeera nga kyetaagisiza ddala okugenda mu kkooti okuwolereza omuntu oyo, ekyo nakyo tukikola, tubawolereza ku bwereere. Bw'abadde awayamu ne Terefayina Ssewanyana ategeezezza nti ng'oggyeeko ebyobufuzi, emisango gy'ekibbattaka gyeyongedde ennyo ng'abantu basaba obuyambi bwa bannamateeka. Kuno kw'ogatta emisango gy'obutabanguko mu maka gy'agamba nti gyeyongedde olw'omuggalo ogwassibwawo ogwa COVID-19. Emisango emirala egisinga gibeera gya ttaka, abantu abagobeddwa ku ttaka, abalala nga bazadde baabwe baafa ne babeera nga tebasobodde kusikira bya busika byabwe nga byagabanyizibwa abantu abalala ababitwala. Kati ebyo byebimu ku bizibu ebisinga abaana batalina babalabirira, kugamba ne kibeera nti buli kiseera waliwo abakaaba. Bino webijjidde nga kumpi buli kitundu kirimu enkaayana ku ttaka, nga n'abasembyeyo okusaba obuyambi be batuuze b'e Nansomba mu disitulikiti y'e Wakiso, Omujaasi amanyiddwa nga Tom Mugabe gy'abasuza ku Tebuukye. Kati obanga tusobodde kwekalakaasa, tukole procedure entuufu, tuwandike ebiwandiiko fenna tuweddeyo, tujja kubirondoola nga ne tutunuulya ekibanja. Ne ngamba omusajja awandi emyaka ana ne ndaba ku lisiiti ya 4-5 akisimbyewo agaanyi, n'avunaanyizibwa ku kibira agaanyi, kati omubbi ayisiibwa. Katukule ekikondo omubbi alabike. Tewakyali wammwe era temulinawo obuyinza, n'emiti kaakati gino gyaffe okiwulira. N'agamba nti bwe muba mwagala gino emiti mumpeeyo omutwalo gwa ssente mulyoke mugiteme, ate mugitema lwaleero ate mugiggyewo, enkya temugisangawo, oli bwanagisangawo temujja gikwatako. Omwami wa Kabaka akiikirira ekitundu kino atangaziza ku nsonga eno. UNFA egamba nti batandise okupunta ettaka lyabwe. Ebibanja naye wakati ku kibanja ekyo olina land road wo, okkiriza oba nedda? Nga bimunziramu mpolampola. Land road wo mumanyi? Kakati awo wetuli munnange yagenze laga nti ekiwandiiko ekyo kikubeerewa munkwawa. Munnange n'agamba nti nze nga alina ekibanja naye nga nannyini ttaka mumanyi, akakuleetera okumumanya mukamaawo kali akantu kamu yakoogedde kw'otandikirako oba yeeyisa atya? Busuulu. Nolwekyo mbasaba temukoowa, temweyigaanya kugamba nti ate leero tulabise, ate ki ekituzzaayo? Olutalo lutandika buki? Farida Nakaiza ne Robert Mwanje, BBS Terefayina, Gambuze.